Ok, bamta SB4 selecto wakabi. Tuliko SB4 nkwa niliza yona yona josinzi doko bidanga otrova. Abe South Africa mbatumideko, abe Kenya, wawena wena yona yona josinzi de Dubai, Pretoria, Johannesburg, mwenemwe na mbagala nyo bacharibangi. Mwemu ntadeko ntiko, nkwa nilizo na kurwari ilo. Tulina binje bili mugwanga na ye, fe, chituka katako okunonya omuyimbi, amanyo kuyimba, anga imba bulungi. Netunyumiamu. Leero nkuletedde musajja mukulu ono alina talenti ayimba bulungi nze kulange mukkiririzamu tuwayemu dakika ngaziizo atubulire yalike wasi papa nga ne Buchamani ali wasi papa byagenda bitya Buchamani ajja atya okulya owa pulezidenti omusajja ono amanyi Buchamani agenda atubulira ddaladala owa pulezidenti anaatufuga tusasukula na melodi nangu okubalaba abali ku SB4 media amanya ne dobozi bampita melody tebirabira noteekako ka melodious atewaye kandi twasigaza melody yali etusinga okuba eyetabu yali ya radio kaye tufune ya melody kugamba mugwanga erabika yasigalawo nga tuze mazima amatuufu atamanyi melody soko mujukizeeko ku buyimba melody nzize nyimba nyingi ne right from the start nakayimba kenayimba gwe muwala gwe nalonda nezijahani kumisinga ninja ofoto nengira okubye kigambo kinene nayo mutima nezijawo oyagala nkole kinze nitujja kankusige yukeya wamagwe kona twetale to mention but a few. Okay. Tusinzira kayimba ka nkolechi. Tuwe mukaipera ko luyimba yali vayi donotegeka na ebivulu. Ah, sategeka bivulu. I wasn't greedy enough okutegeka ebivulu. Nali so contented. Mukaipera ko luyimba. Mubwayogela nsekansalirwa era nyumirwa. Oyo bwamwenya kabana maziga kuba nyumirwa nze. Nshigale dipo na fesi nze usaliza. Obadotia isbifu. Okay, tu ino mkulu melody. Dobozi diori wulide. Aimba bulungi. Mukiririza na bagambi dao. Uyumu imbi wana soko kukiririza mga nchari mchalo. Nemuita waliwe barajina ni nkwa saganye bujukeyo. Nange gwe mtu gwe na soko kukiririza mu. Wajanu ngamba. Melody, njagala kutimba kwa wano. Christmas ni ngamba nzema na eva konze. Simanyo. By the name of Jesus, we call it that. Tulina nkolechi, ngatari wo. Yadi wali. Ah. Tulina nkolechi. Apoloti. Foto. Gwe muwala. Zali weziria unga simanyi tewandi imba kone kamerion. It was just a dream. Kwa kaya imba sima kutude. Mbali bunji. One siga nonde taka uko Christmas ne tujuza na abantu ne tubagobera wabweru abalala. Okay, tuyine melody tunyumie melody abaddo bulidde wenna kuzino. Osirikiridde basically rakwa wali stories ze sagala kuogera ko nyongo omuntu. Nagenda nefuna mu breakdown. Manyi breakdown ziba za bintu bingi nnyo. All breakdown financially, breakdown go mutima go gumenyese nga buli kimu kiyenajja just omutima go gumenyese kati nze I was broken from my head to my toe. Mfuna bulungi. Kiki ekyeyitwa okubeera nga oli bw'oti. Waliwo kye bayita personal life. Menyako menye. Cause sigenda genda into details. Namenyeka, ne nkutuka, ne getinga depressed and no one was there to help. Nanango olw'okuba ndi musajja mugumu nnyo, sikkiriza ne ngoma n'embeerayo gye nnali paka lwe namala okwo bagiyita rebranding. Ne rebranding si melody mu musicale, ekyam breaking tekyali kya music. Ekyam breaking kyali kya bulamu bwange ne mabega eno nga nze omuntu. Tekyali kya music. Music has never broken me. Twogereko musicale, melody waliko wasi papa. Era mukabanga wobeerako wasi papa mwaliyo ne president kati mwaliko ne president Buchamani nga muli akusibwani nga buli kimu muli mu famire yemu. Basically waliwo ebintu byesitatera kwagala kwogerako naddala ebintu bya sipapa kuba mbyogeddeko ebbanga ddene. Ne ntuuka ne ndaba nga tebikyalina makulu gye ndi. Naye olw'ensonga gy'oyogedde nti naliyoko n'embeera eriwo right now. Sinza butakyogerako.
Butcherman Samula bila was papa. I saw Butcherman long time ago. Nga yakava mu Firebase. Butcherman wavira mu Firebase that very night. Banku bile simu nali mebase mutunga awo mukazigo kange. Nebase waguru ya mazinga gakuru kutaga gwira mukayumba kange wenyini wenti nga tusena tuyiwa wabweru. Ne banku bile simu producer Lego ku Badman Records. Kawempe nakubira simu na nga melody oli wa nemuka waye ndi mubulidi nebase samu na nakicho lino obuzibu nti mbadde njagala wali wakayimba kenjagalo backing nemuka Lego Rachel tubira byenkya nanga melody kayimba kabucha memuka wababucha manye kaninye borders je nini sije wa producer Alan yali awongo nga ngufudde wandegere yita mu bwocho kirira ogenda ha. Era video bulungi we yali producer Alan yakubiranga Rocky Giant ngoma yakulira ko ni mu studio ya Sweet Kid oba no that was Linux Alan yakubira ko Sweet Kid ngomeze zatandikezo zimama Brenda zanyezo yakuba ko ne yakuba ne Badman from Kamocho be yagundi ya Bobby nasi asikoze kati ne ninya boda ne ngenda mune ne sanga yo luyimba lwa binkabya lwa Buchamani Vinka byanze byenkola nanga melody gwai batugambye jaddu fitinga mulungi nendu backinga nafuka mukwano gwa Buchaman though Buchaman omukwano gwange twali tuguwanga space lwakuba nti ye waraba omuntu tasobola mwerabira munti ya to praise him nti musajja mulungi nyonyo atenti watabo no ze njogera ze experience yange naye mfuna bulungi nze nyumya experience yange naye nalinga naye on and off Nezija ne musange wasi papa. Abantu no balowoza nakave wasi papa nakavayo mirundi ngebiri. Nakavayo mirundi ngebiri. Lwakuba gwe nasoko vayo. Salangirira nti nvuddeyo bambi. Navayo mu bulungi ne ngaba nayinza kinnamye okwasaganya ne tusigaza omukwano. Omukwano ngira omukulu we musanga bwe nti mukamotoka kange nga muvuga nako. Keyakuwa. Sipapa tanga vila anga kwa motoka. Just ya tuwanga muku fugamu. Ya tuwanga muku fugamu. Naga fugamu kukwe yo fugamu kukwe. Ine he has never woken up. Naga anti melody. Kwa de motoka yiyo. Ne kadiyo yiyo. Ito chiri yiyo. Ok. Mufuna. Kaine musanga yo. Buchamani yorede yali wali. Kwa kuda kwange. Kwali kwansa sage kwali kone press conference wajirimu wajirimu bali mwezo yaliyo gondwe nato kudda kwange tekwali kudda kwange nti chi bambi Serena yalinga mpepereza Serena melody koma wo bina bintu goya bitandika kine kintu kicho goya kitandika lwachi to Femakalos ne mumuleta wobo nanna basanga yo nga bali munnimiro yange bali mukwegazanya bate mamurusuku lutali lwabwe Oshitegeera nabasangayo of which nabo bali neddembe okubeerayo naye nga yesere na kyali akulembeza kubanza ya musitula ne mukola ki ne mutwalayo ze yamuleta mu Sipapa Entertainment kati ye kyali nga kimulumiriza okutuula mu ntebe gy'ataabajja Mfuna bulungi era ye nga ayogera n'agamba melody jangu nawe kinnumiriza bino ebintu gwe yabikola n'abantu abalala bazze batandise beyagaliramu gwe yakitandika sizo yabikola financially branding yali yange mfuna bulungi branding yali yange in fact foundation Sipapa Entertainment erinnya Sipapa Entertainment lifubutuka kunze that's papa Entertainment lifu kutuka kunze zina musango olwedde yalina Sipapa ze bichibichibi nenga ate naye mwennyini olugero lwange naye lugero luwanvu nnyo kwanze ne musanga ngako ne mubidongo nga bamuganya okuyingira ne muyingiza yansanga ngawo ne mubonga nga nakole mugamba gwe Europa Sound mpaku sente nga tuli ba mukwano just like that era okutandika okukola ebya management labeja yali manager wa Bobby Wine yatugamba twali mbale nga ategese ekivvulu Sipapa yali ategese ekivvulu nga kiriko ndoza yali tuwa kuba yetulola bweti mbalala kyotera nejja negwere mbale ng'eriko Bobby Wine ne Firebase kati labeja Lawrence labeja namugamba owayo omwana tumukubemu sente mmeko oyo form 2 namanyi nti simanyo bayi was teasing him baba ali bamanyi nti wange kati yena jana akingamba nemugamba wa
Katonda tagabyo na. They have art whereby we can start our thing. So kusingo gena mu fire base. Anywhere established nunji, then we can start ours afresh. Mfuna bulungi. Kati ideas nenzireta ne tutandika okukola nawe ne nkuyita ku timu ne tutandika okukola fenna kugamba it's a long story tutandika jinyuma tujja kusulawo tujja kudda tujunyumye bulungi story tujja sulawo kati okuddayo mabega wali Buchamani na musangayo ale Buchamani ngawo manyi nti Buchamani musajja awe bwekitiibwa mu music we Uganda is a legend ne ku talent ye kuba ku talent ye wano batona abajirina sikulimba nga tuze mazima matufu Buchamani nga Buchamani wali amuyizo yo muzala wa anti talina ne wali abakiriza anti akola ki alina ti alina kupate chiwomera matama abiri kati nezile musipapa entertainment yani musipapa entertainment ne tubera awonga kwajukira fetu ali twera bi tetwe kwana bwe kwanyi ne Buchamani manyi Buchamani ali tu intellectual Buchamani njagalo tuleko kolumu naye onyumye koko naye ndere yatuddemo baba Echentebe soko chileke. Echentebe soko chileke. Walu abantu abazaliwa. Nkungereza bugereza. Nga bosi siba gurumivu. Tebe gurumiza. Nga nebaba mutiki debitiwe vienkana wa. Kiriza gano. Gena musa nga wakulachi. Nga wali. Muganda wa. Bwanda wa mkusoki na dalawe ndi paka nakati. Chichukanga. Segurumiza we gurumiza. Bwanda wa mkusoka. Sikyukanga mu mpisa nyinza okuba nakyukako mu nyambala nakyukako ko mu njogera naye ng'empisa zange tezikola ki tezikyukanga kati abantu abo batu balinze bwe nalaba Buchamani at first nga ngenda okubakinga oluyimba lwe na kati ne bwe ngenda omubuuzaako bwe mbwenkola ki okay. Buchamani omumanyi nnyo olowooza ekitiibwa kale omumanyi ko ekitiibwa kye bamuwadde okuba pulezidenti wa ghetto anaasobola anaafuga banaba ghetto Geto yetaaga ki omanyi n'okufuga kiringa we banakuwa pointinga kuwa head prefect ye headmaster n'agamba nze kuwa pointinze kuwa head prefect ye nga akulaba mu potential ofuna bulungi ne ebintu bigenda okusobozesa bibeera ebintu bibiri oba ebikusula bibeera ebintu bibiri gwe ng'omukulembeze gwe ba pointinze abantu b'ogenda okufuga bo bakukkiririzaamu oba abantu b'ogenda okufuga bagenda kuwakanya Mfuna bulungi. Oli wa ghetto bwe bucho mukiririza mabafuge. Zeni wa ghetto na natikibwa. Natikibwa nga ghetto superstar. Kaiba natikibwa ghetto superstar. Nga generali asiza president. Simanyo banze kitibwa kyange sigala nkisigaza. Ekyange nakikolerera. Akikolerera. Nayita mu manyo g'abantu ng'ebikumi ebi. Ghetto talent search. Yali Hinae bali bajiita ghetto talent search. Najipostiza na kukuba na akaweza emyaka mukaga. Agwe muwanguzi. Na wangula ne banti kila egwanga ne likiraba. Kati simanyo ba Buchamani sebo joli. Obozi kiririzaamu. Oyongere nawo crowning. Ayino kuwa wa MP. Bachusiza obukulembeze. Kati simanyi kuba anyway bino bintu byansi kuleka obukulembeze is just a rank jibasola nokujja ko obujja batemakula kine bakasuka wali no sigalanga gwe it's all about boyogero otye eri abantu weyisotya mu bantu ndoza kye kisinga obukulu ranks simanyi bwenyinza kinyonyola ranks bintu bya mubiri mufuna bulungi ne eneyisa gye weyisamu mu bantu nenjoga jogeramu mu bantu ejo ate eba ya moyo Mfuna bulungi. Kati I don't believe in ranks. However, yembera jetulimu, jetutambuliramu. Ata wangudda awadi, abata yimbye. So nga tewali abayimba obulungi. Asasola na kuwangula awadi nga taji wangula. Nga taji kitipa cha Musaani Day. Wa president wa Musaani Day. Nga sija kuogera nnyo nti bacha Musaani Day. Bate cha Musaani Day. Ye ya mulonze ya labi nti cha Musaani Day. Mfuna bulungi. Cheche kunyonyo dene kugamba. Nze nyizo kuba nina opinion ye yangi. Nga nali badde sigenda kimuwa ate nga mukwano gwange ofuna bulungi oba nali kimuwa dde ne bagamba amulonze lwakuba kyaliwe oba ofuna bulungi kyengeza okunyonyola naye iye yamulonze ze nabadde sikisuubira nabadde awo ndi awo nengenda okulaba Buchamani akubeli gundi balina bagiyita ku YouTube eyabamajeje batunudde wa jenera gikuba kwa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 kw
Ere na yo mugambo te buchamani. Buchamani. Mm. Buchamani sine chenyiza mugamba chamani kwa yecho kola chimani. Mm. Echo kola chimani. Buchamani izenyizo mufuzi mulungi. Wa usobolero okufuga enkoko. Mufuna bulungi. Yafuga ko ku nkoko. Mulunzi. Omukulembeze omutufu mulabira kuva ku ground. Mulunzi, msajja mulunzi. Mufuna bulungi. Msajja mulunzi bali na family. However much byayitinga na buchamani tayina wa survive biberawo. Nanga mpote nkoko yesu. Eh, nange natuka konga sina wensula zenda nisuze ko mu myala. Nasula ke kalere ku miti. Mufuna bulungi. Nebyo bina binate byetaga kuogerwa ako lokwa twagala nyo batumanye bichi bichi no. Mufuna bulungi. Buchamani mukulembeze mulungi. Msajja mulunzi. Maso tingabo yekunyonyi domo kume mukulembeze mulungi omulaba kuva kuchi. Ku ground ku family ye ni wankubade tufuna ebizibu mu family tebyetaga kutotolwa najjanga awumba abantu ate musajja ali associative kwegenda ye uwo musango batalina bantu bali waka ako tuvano tugende yo tutwale yo sawa zino sawa zino sebo whatever wa generali na wote yayo whatever wa generali kati sebo kutuka yo. Okay, tulina mukuru melody tunyimiza banga kabozi kabucha mayondozo otegedde ku akatono tunaika amanyiko tudde kati kuyeke nyini oina video mpya yakoze ne wizo in my room Ololimba nno kuliko ryo Nairobi bazze muri ryo Nairobi ololimba nno lukadola in my room ololimba nalukola wakati we nalinga sikolagana na sipapa manyi sipapa musajja atayagaliza sipapa musajja muzibu nnyo sipapa gabane ku center asobola kujja nakugabira naleka chali wenga alinjala ndo buze producer Daniel Zisagara mwogera konti bamwogerera bubi bamwogerera kochi ama motoka gagaba kwegulumiza abantu bete bafuna abantu bete bafuna singa wali bafuna singa Serena ya singa hitse Uganda kwati wali kitalibu sipapa kaiba kubuza sipapa entertainment eriruda bogenda kwogereriwa chobana sagara chobana byogera ko sagara kwogera ko bintu ya muntu analiye yanaba kulirango byogera kajagamba melody ayogera bubi urukuba yogera mazima nandi no yogera mazima kati fabachi mayikale yogera mazima aina sija muogera konti ye musajja omubye nyo na yali ne birungi bye musajja mulungi sija muogera konti obachi ki kuba byakola abalala bakola ki babiraba ne when it comes ku kino ekintu kya music echare sabana abo kuba na ye fechatu leso kuba nayo kola na ye tetufunyemu Netwa wira kontu kasa wayemba akayemba ne kamilioni akankole chimbo ne wayogulumiza nyo sipapa na goba na kufumura. Teri kwegulumiza. Inze segulumiza nga ko. Inze neba za mame yanzala mange yanzala yanzala rogu. Mm. Buli chimu mange chi alina na chitwala. Omoyo gwe mukama agumu za mirembe. Mfuna bulungi. Inze musajja ategulumiza. Lwa kubasogera nyo mtu bakusanga ngo tudde boti toyogera yaloza anti weraga. Mfuna bulungi. Ne when we start to talk Zamu musajja atalina tabu. Kwa singa nalindi na tagali. Singa sikolagana n'abantu benkolagana nabo. SB4 singa si kyakolagana nawe. Ne si papa na yali n'obuyisa winga yingo omuntu. Eza Serena nkubiranga akaba. Sagara byogera. Serena nkubirako. Iza ya mutwala. Inza ni n'obuvunanyizibwa kweye nsonga. Kwa namujja yo muwanire eno nange bambi nali simanyi. Mfuna bulungi omuntu agenda gamba sipapa yakukolera oluyimba lwankole kifaini yakola ne gwali mukisa gwange nange oluyimba ne lukola ki kwa nafuna lumu Serena yafuna satu ne video bbiri ne tezisinga luli olumu oba wesitega kyengeza ko kunyonyola kati singa bwe kityo bwe kyali kuguno mwaka mulamba Serena tayina adda akayimba ku TV sina tebamuletera nga akayimba yadde ku TV guno omwaka ku TV yo bali seko oluyimba wano Tawali ruyimba. Nenga waliwe kitaliwo. Bazo baba inobuzibunga maka kuba oli muchala na mwami. Kati nze Serena mujeri Serena yeye ayagala kufuka superstar ze chemanyi. Ebiwo kuba muchala no mwami eyo side sigimanyi. Ayo sigimanyi. Serena ngo mukazi wa sipapa simumanyi. Simanyi Serena omuchi. Omuyimbi eyangamba egwe natula na yebami nga tukola akayimba eri kwa sipapa yasoka kulira kayimba kenna kola ne Serena. Nabuza muntu kigwe musobola okukola naye wano nga tutandisa okuzimba ttiimu yaffe
mfuna bulungi banji abajjanga ne bagenda yatuletera ko ne gravity na agenda taleta ba tracker mani ne bagenda naleta ba nina fenga wetuli mfuna bulungi ngabote balawo mulamwa nefa balina real hearts and loyal ne tusigala bambi kwa alichali wafe mfuna bulungi hete byagenda bulungi kusaidia promotion kusaidia abachali. Okay, tuogela kana kayimba kapya kuliko Rio Island ogwawa ndi mu Rio Island ndi mu Rio Island Liona irandi yansanga ndi mukinya eyo yinagamba bulamu bami nga buganye bulamu bukalubye mama abba bami nampereza message nanga melody byenda ba comedy bitufu babichamu nemukamu ne mama abba ebintu bitufu I'm experiencing a bad life tandi so kulwala olwembera gye mpitamu bambi olwokuwa buli kimu n'obuyambi bwange nabukola ki nabuleka nze sipapa yangu atanansiba nze kyaliwe yavana yeko nansiba ngagamba mu mubi nebangali namala na yenga nkwata ne milioni ze bisatu ngasola kujja ko ya domotwalo koro wabache cha zai wase okombe chintu cha baba motoka ya baba motoka ya Serena mbona basi piyo smile abita batya smile bichi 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 that's what he claimed ne munyonyo ne mugamba banene ba mugamba bachalibe kuba ne no officer mwenyine yankwata na ntwala yo baya ukana naye mu bubi era officer mwenyine ya mugamba ne chokoze si kirungi yo chaliwo omuwayiriza wani bade bimkwata bulungi mutula nimukula kino bisotinga melody abadde nawe banga dene nga kuterekera ne motoka yandi badde ajibba na ajitwala na ajitunda kwe motoka ya sente nyinyi nyo kusinga bino bani bajitwala bajitema mu spare alabye ko ku sente zo yandi badde ya badde zo na is not sasina muze mu byogo segulina kati wasaininga ne Rio Island twa saininga endagano ya fe eyo ku mutima twe yagalanga fe na ku mutima tuyagalanga fe ku mutima sigenda jigulumiza nnyo lwa kuba abantu bali banjagala bali ne ngeri gye banjola bami ne banzeye mu buyinike bwe nali mu bayizeni ne bandeeta olupaka lunaku lwa leero era be kamilioni mwenyini yanku atana antwale Zanzibar ne tushutinga video eyo ne tukomawo wano oluimba luluddewo lubaddewo ne nga nchano nyawo ya wawe ngenzo ngendo kola ki odule tulolimba na lukola ne sipapanchi alumanyi nagalo du shutinga video yagana completely nendo muga ulimba lulu ndagana. Okay, kati mero tusubire ki koko miewo akenko miewo a lot as in a lot kwanza ndimo yimbi almost every after 2 days nkole nyimba Badman Records bangame ni naye nyimba na munana but this is jukira Brand Beats wali ali nakatani kokola na this yali ne nyimba 3 mu kaga okitegera kati wengena nga ne kunganya mite zimu natandise no zigaba situnda nyimba nga babugabi I write for free kwa mukama Katonda bwe yali ampa talent yange te yajinguza it's up to you kumpa token of appreciation mfuna bulungi sigenda kwegulumiza nti atengenda kuleta kinonde te kirinde no my work will talk for myself yeah ntadde video yange video premiere gendo kusoko kubawo ngina ji premiere lingira London ne DJ Map Pro bye bara bya Rio Island munaye bo yo wetu byanjaga ni kolabo endala ne muzeyi kamiri muzeyi kolabo ya muzeyi kamiri yoni yangambe chintu chimu however much yetagisa nate yambalira bintu bingi nnyo ambalira bantu nga ba professor je ambalira bintu bingi nnyo kuba ali mu kungurumiinga nga yengo ngo muyimbi wa Rio Island mfuna bulungi ekyo kuyimba naye of course weziri tuzira ni mu studio mwezili ne yangambye njagala kubalira ekisinga ekinene kwecho kuba it's obvious but tunajirete really obvious nti bajirese twale tukisubira si kipya yambalira kemutasubira. Okay, nga tuumba umba kasembayo Bobi Wine ku president ajja Kamiri nga ye meya Kamiri okiwagira ajja kuba meya kya kukose gwe ngomuyimbi we shengendo soko kugamba kiri ekintu kimu buli omu alina opinion ye zine kya rwaki saga nyo commenting ku kintu ekyo muntu ali ajja kungamba agenda bawa lwa kuba bachalibe ofuna bulungi mbadde ko nabo nali nyimiride ko ne Bobi Wine mu studio nyimiride ko ne Chameleon mu studio nali ntambude ko ne Bobi Wine mu motoka yemu tambude ko ne Chameleon mu motoka yemu nali ntude ko ne Bobi Wine mu room yemu bwenti ne Chameleon is the same kati omuntu bwakulabanga ogambo lyo genda mu akira bakiri obvious ofuna bulungi kati ekyo kintu kiri eri bantu bali abalina ndaga muntu zaabwe bo bagenda kukola ki bo bakkiriza oba nedda mfuna bulungi okay tweyanziza nnyo tukyayirako ku SBF Media alhamdulillah mungu wa amaanyi nange ensanyuse nnyo okay ye mukulu melody gwabadde tamumanyi
tunyumiza mukona ye no manyate plan zize ezo maso ne jabade yabulira akubulide yo so benabira nabiyulide bigambo byo oje ku SB4 media womaru ngabuli jali ku kamera tuchikwasaganya impola impola tovako ebinywa bibichali binji nyo katukomewo.